Wali ozaddeko gwe? Ono gwe baali bagenda okulimba nankani olubuto terwavaamu wano, gwe olina omwana gwe? Ha! Bibiri. Wulira nga bamugamba okukebera waayo empaabi kuba bamuwulidde esente azirina tazeeguya nga soka gyamazike bando kumbe yaluse eddiiru tebamuwa ennyingi nampaako obugundi. Lwaki sibina mwana? Lindako tulabe. Kati obuntu buno obubunidde buno butandika butya okwogera? Nodiramu amalaalo g'omudinka era yakulondoola omulaba. Ate buli muntu wali ali atya omusudani wanje wano wewasenda wano wemwazimba wano ekizimbe ekipya wano. Ha, kuno si kugulu kwe mwasibira mu nkokoto mmwe. Bigabe. Kintu kyolina okukola bizibu byazze dda. Omusambu omudinka, omuzimu omudinka muzibu nnyo. Togeza n'otunda wadde n'ekimu. Kadi kyakola ng'amugamba okuwona ekizibu ky'obutazaala nti genda buli kyabugaga kyokigabe. Bigabe. Buli kimu ky'olina ogenda kigaba bugabi. Noonya engeri gyo. Kati ate wamala okugaba obugagga onoonye mu kkomera waliyo ki? Oyingira. N'agamba ekkomera weewoka omuzimu ogwo we gunaakuteera, yingira ekkomera bakusibe. Kati ekyo kijja kitya? Nze jjajja Kaleku okuva e Bwamba. Kaleku yava Bwamba. Nze Bijere. Ono tannawulira ez'ebigali nga tebazoogerako, nga teboogera ku bigali. Nnyomwe. N'agamba w'omala ekyo genda mu kkomera bakusibe, omuzimu y'engeri yokka gy'ogenda okuguwona. Bwe banaaba tebakusibye omuzimu tegujja kutta. Wulira omusawo amagezi g'awadde omusajja omugagga. Yingire. Kati kyakola ng'asooka aggyawo ebizike ng'ateeka eri ng'alekawo bw'omutwalo omutwalo. Kati ono obwedda ya Sudiya be bakongozzi tumukubye mmeka? Abadde alemedde akakadde. Kumbe waliwo ez'ebizike z'atuulidde. Waliwo ezo. Kugambye. Yogedde okusenda n'entyamu naye nga musajja bino abyonoonye. Waliwo ebigambo ebibadde biseeredde ebibadde bigenda oleeta emiggo. Wa. Abo abagagga bazimba kalina bamala kusenda. Waliwo omugagga asimba kalina nga tasenze, kati omukangirawo we yasenda waliwo omuzimu gw'omudinka. Mugambe baatabula omulambo baagutabulira emikono mu nkokoto. Abale tayinza butatya. Kati mugambye omuzimu gumulondoola okumutta ng'ayingidde ekkomera. Olaba abantu abasuula abantu n'osanga omuntu ng'alinga omulalu mu kkubo kumbe baamuferaafera. Kati eyaloga omusajja amuloge tunuulira. Baali bamuwa bando kati binusu ate ngege va ku ŋŋaali naye ngege. N'abalabala zaaki zino? Ore zaaki? Zakyamisana mukene mwali namuleese jjo wa mukene. Naye bannange esimu gy'okwata eyo etumalako emirembe, essimu nnungi, lwaki si gy'otunda ne tufuna ssente? Kati eno essimu ye yakuleeta ate ngitunde nviiremu awo sire ayufoliyo. Nansangawo. Binusu. Entebe ziringa eziva mu ddwaniro. Bannange nga natomera. Yakakiraba kati mbu yatomera. Efirimu egenda maaso. Ii, Mukama Katonda. Tafa ku byawaka. Katuba tuli awo nga mukwano gwe. Kulaba. Nange kusanga. Oba mbuli butya? Butyo. Butyo. Kiki? Naba enviiri? Embeera yatankuuka dda. Obulamu bwali bulungi nnyo, buli kimu kyonna nga kyanguwa. Naye yabyeyonoonera. Laba omusajja essente z'alese. Kyamisana na kyaggulo. Amugambye ate amusanga amuterekedde. Kale nakiwanga ssente naye simanyi gye kyazissa. Abakazi ate batomera. Beerawo otya? Kati gwe ogenda kukola otya bannange? Embeera gy'olimu nga nzibu. Namugamba bannaye sooka ompe ne ku bizigo, ebizigo wano tewakyali bizigo. Then ebintu bikyuka. Luli gwe gwe nasabanga ekizigo naye kati maama. Kale buno saabweguyanga. Ate wabweguyanga? Bwe batyo abakazi basuula emikisa gyabwe ne balanduka n'abasajja bagenda obononera future. Nga njagadde ndeete abaami abo. maaso go. Ng'ayita balooya. Njagala tubakwasa ebintu nga bwe twabi Ng'abagamba nti ebintu ŋŋenda bibawa. Mbibakwase mu bulamu nga tewaliwo muntu yenna. Agenda gaba ebintu byawatali muntu amukase. Bayitiremu. Looya. Bakiwandiise. Omugagga nga mukakkamu. Kati okusinziira era nga bwe twawandiika. Bikomi Samuel. Nsuubira tolina ky'okyusaamu olwaleero. Yasoose kuyita looya we n'ayita n'abakozi be. Waliwo omukozi ow'enku emmanga mu kirombe ayine yala ne ddereeva. Wulira. Toka zonna gw'ogenda okuzivunaanyizibwa. Kati emmotoka baziwadde oli. Era zizo. Tunuulira. Neyanziza nnyo, neyanzeege. Webale. Omanyi omugagga bw'aba agaba tobuuza lwaki, kubanga ayinza okwekyusa. Bizinensi zonna omukulu ono yasalawo bizinensi ze osigale ng'ozitambuza. Okimanyi nti bizinensi ate ayine gwe baziwadde. Era zizo. Neyanziza, neyanziza. Kati ayine musanyufu. Abakozi balungi. Omugagga asaze bwe. Kwagaliza birungi byereere. Tebaagala kumanya lumbe kiruluma mugagga olumuwunzizza bwe lutyo, kuba omuntu omulalu wakuweera. Jeff, webale. Kale buli kimu mwebale nnyo, mwebalire ddala. Bamugambye okuwona omuzimu gw'omudinka alina gaba bibye. Ebizinensi azaggyeko. Bamugamba esente zalina mu nsawo z'aba asigaza, ebyobugagga byonna abigabe. Yalina nakulinnyawo kapiki, kuba bamugamba omuzimu we gunaakusanga mu motoka owedde. Twalaako wano. Kati nkoze ekiki ekisigadde? Gaba obugagga bwo oyingire ekkomera. Kati ayingidde atya ekkomera? Bannanga, okwagala ekintu ebiseera ebisinga kireeta obuzibu. Nyingira ntya ekkomera? Kati kyeyakola, alina we yatuukira ye Bisaso Dawud oligino nemuzi tumujjukira mu firimu Ani Mulalu. Egenda mu maaso. Nisha! Kiki? Nisha! Kati ogenda oveeyo. Mama! Bannange, kano kaweddemu akaki. Maama nyabo, kaweddemu. Wasibye kapapula. Bagagaka. Nkugambye okimanyi nti nja kukukuba omulabwo. Simanyi olinyiddwako ennyamiishwa. Ndi mumale luva ku byokufera. Yamugamba ni kati si bya bulimba. Ebintu byo. Naye gwe ne mukene wange ajja kusirira. Ah, Tugagawadde maama. Tugagawadde wowe. Tugagawadde maama. Tugagawadde. Nawe ndeko ojja kunjuza ebbeere. Bubize ndeka naawe. Ng'amugamba ni obugagga munnange tebunzijidde. Tukoleke tusanyukire. Sooka ombuulire, njagala ombule ekituufu kyensanyukira. Muzungu. Ngudde mu maali. Eh. Obu emaali yonna yonna kati yiye. Mwavu. Sigenda kuddamu kwambala. Ah, bino Byonna bigenda kyuka, ogenda kugyamu engoye z'abawusigala, ogenda kunyiririra ddala. Wararararara. Yasanyuka olusanyuka. Egenda mu maaso. Kati nga talumba poliisi. Seruganda, aha, nsanze okulaba. Kiki, tukuyambye tutya? Officer, ekituufu kiri nti Ayagala kumusiba. nereese. Wulira. Nze. Olinayo omubbi. Nze kennyini, nze kamwa koogera. Wabbye eki? Byonna byo bingi. Nabbye. Gwe mubbi oba waliwo eki? Nga nze mubbi, nkuwa ne sente okunsiba. Yo, Soka olindeko. Fe ate gwe bbye yalina okujja n'awawaabira. Poliisi yalabanga ekyo tekikola, kubanga yeekwata suspect n'ebizibiti. Anti nze njagadde mbanguyize. Nze we Je nenereeta nga bwe nereese munsibe, njala munsibe. Tunulira. Bw'oba kazi obbye eki? Nzibye sente. Obbye sente nga mmeka? Nyingi. Kyogamba ezo sente z'okwalidde awo? Sente ziwerako. Nzibye sente nyingi. Olowooza ziri nga mmeka? Nyingi. Tunulira. Tuba tukola nteekwa kukuyamba. Ogenda kuddira sente ezo ozireke wano. Ofiisi alaba ng'ono mulalu. Kuba poliisi byakuyambagana, yamba poliisi naawe kuyambe. Kati engeri gyotuyambye nojja, kati ogenda kuzireka wano ng'ekizibiti, ogenda otunoonyeze gwobbi ntizo kyekizibiti kireka. Leeta ekizibiti otubulire ogenda olete gwobbeko. Eni awo oyagala kunziba ate kati. Ezo sente za ggwanga. Ah, ah. Awo mba muloosi, nkugambye nkuwa ssente onsibe, ate mbuleka ssente ofulume. Kati ate kati mba nyambiddwa, kyo tekijja kukola. Nawe eyo ugambye. Naye nga kujja tere. Naye omuntu ayingidde atya ekkomera? Vaako. Ate oluyi omulalu wuuyo, eraba omulalu. Tebansibika. Bagamba okuba omuntu musango. Nkoze ntya poliisi okunsiba? Poliisi nkoze ntya okunsiba? Nanoonya ekiyinja nanya. Wey!